Omuntu yenna agamba nti byandibadde bino nawulidde n'oyo yinkiri ng'ayogera ebitaliiyo. Nze omu ku bafuna wano gundi za President Museveni ng'agenda okukola embaga. Yagenda okukola embaga ya mukyala we, Uganda lyeteredde. Obwapo buli wano obumanyi. Nawulidde n'agamba mb'olaba otya first family, mbaga mmeka z'olaba. Juzi nga twakalaba family yonna nga eweddeyo etudde nga bawasa. Abagaba amamotoka. Kati abatamanyi balowooza mbu babba ssente Bulaaya, nawe genda ozibbe. Genda ozibbe. Kubeera nale mwenga gye bagalamu ssente, gwe gye bagalamu ssente. Ebirowoozo by'ogenda okulya mu programu eno si bya management ya Gossip Live, wabula bya muntu Ssekinoomu nga bw'abyogedde. Bye ngenda okwogera ku channel eno byange. Bw'oba oyagala kuwaabira osobola okukusindikira okuwaabira ku WhatsApp yange eri 0704493939. Bye ngenda okwogera byange ku channel eno. Si bya channel eno, si bya Faruku, si bya Muzeeyi. Byange ye namba yange eri ne ku WhatsApp. Kasita mbadde kya mukisa mu kika. Najjirako omukisa w'obugagga ebibala mu biraba. Bwe namusanga si bwali kati nabazaalira n'abalongo. Mulinzijukirira ng'eyo mpola mpola nti bambi akakazi ako kaalina amakulu gye tuli. Kati n'omulala kagezeeko tulabe gye binagwera. Kasita naye mukazi nze kanyweze Yesu nga nnyongera okutambula mutuukirivu, annyonoonedde emyaka, osanga nandibadde nzaddeyo ku kaana ak'obukulu. Kati ku myaka gino 51 n'ensonyi zinkwata. Omusajja ne bw'aveera nti ayagala kumpasa ndaba mba mumalira biseera. Nkyazaala ndowooza kuba nkyagenda mu nsonga naye emyaka nga bannyonenedde mingi, almost 10 years. Tuli balokole ninda ntya Katonda ntambulira mutuukirivu. It is really a shame. Naye ndowooza bibaawo balinzijukiranga mu bitabo by'ebyafaayo nti omukazi yali yalokoka neyeweerayo ddala nga tali ku bya bwenzi, kubanga nze saagala ddala bwenzi. Ate ndowooza oba that's why I'm taken advantage of. Kuba abalala obikola naye abikola, naye nga nze sibikola ate nga ntya nnyo siriimu. Nsabidde bangi Katonda n'abawonya siriimu naye nze tannumangako era talinkwata kubanga senda. Byebyo munnange anko katumwagaliza emirembe. Kasita bibala by'omukisa mu biraba bwe namusanga si bwali. Mbadde kya mugaso. Naye ensi bwetyo bwegenda. Abalaka bawumirwe bye twatuuyanira n'enzigi ze twaggula. Ekitiibwa kya Mukama Irene Manjeeri. Akagambo kanyimidde. Abalaka bawumirwe. Abalaka bawumirwe. Ebirala bye twakola ki? Ebirala. Akaliko ndikagayada. Agambye abalaka bawumirwe. Ebibala bye twatuuyanira n'enzigi ze twaggula. Abalaka bawumirwe ebibala bye twatuuyanira n'enzigi ze twaggula. Anaye Super Manjeeri wagitsebo nsonga ziwulidde. Nsonga ziwulidde byonna gyabijjayo. Andi kakati abantu bali waka waba mukyalawo nga mugugu luli walinga oli bize togulaba naye kati ogusanga mu lukuubo nga mugugu. Ate tewali wane Uganda kankubuli tewali kyosobola kunimba ku bantu kasita oteeta bannaddiini ne bukojja bwaffe. Nze nagaana ali mupifiri ne banja Nakibobbulu nenzijakawo nga Kasubi Islamic Primary School ku Masiro nga wensomera P1 mu ddiini ng'ewaffe bukojja baagala nfuuke musiraamu era bampa ojja waffe bukojja bampita Musa oba Moses nga bakojja bange baagala mbe musiraamu. Naye kati nga mbe Nakibobbulu naye nga akawungeezi nina okujja Kasubi Islamic ate neezire Nakasero olwa eddiini weyatusumbuwa. Kati otudda mu bulokole ate obulokole mbutegeera. Kati soka tweyanjule balamusizza baganda bange mwenna abatulaba yenze sakozifawo tuli powered by Sozo Property Consana agamba oboyina bene byawake by'omunjungo bikoye bimuwe katikati. Baganda baffe aba taxi group of companies bo bagamba bakusabalize Mario okujijja ettaki gikube Kampala niwe bezito wabunene ki niwe bayinkana eti abasajja we bali nyedda ina farm ku kyobulwadde we bali. Baganda bange Mati Baba nkutumiddeko Mati Baba ku Christmas au kwa Kashia Akasha Mall waawo tuwagira banna Uganda Mati Baba asala enviri nolozo basaze America nze mukisoko okulaba yali asala nganze ndowoozo bono bazisabira Kenya ngenda okulaba omwana mu Uganda ali awo mbu kwa Kase nange ngenda kutwala mutwe gwa mwawula ne mpwano go ekyesimbi kisoka
Tubireke ate kati kango guli mukono ngala tugende ku nsonga omusumba muwulidde muwulidde manjeri muwulidde omumanyi nze abasumba b'abalokole actually kansoke incorrect disclaimer oli mulokole byangenda okwogera ku channel byange bw'oba oyagala kuwaabira osobola okusindikira okuwaaba ku WhatsApp yange eri 07044939 byangenda okwogera byange ku channel si bya channel si bya Faruku si bya Muzeyi byange ye namba yange eri ne ku WhatsApp tugende kakati oli mulokole ndi mulokole actually nkulese ku nsonga za ate actually yes tugende actually nyize ngena gamba abantu kyabadde tebamanyi ndi outgoing president wa federation etwala ebibiina n'abayimbi ba gospel Pastor Manjeri abantu abamu tebamanyi mukyala mu Eastana musegedde if I stand to be corrected either musoga oba munye basoga balimu waliwo abagwere waliwo balinamu bakitoba batya mu busoga within Pastor Manjeri nze jestari yali mwana muto Katonda n'amulabikira kati nawo nzija ku testimony kiriwo jestari mbu n'agendako mu ggulu she died yagendako mu ggulu nzija nti nzija n'agendako mu nyina kati ate ngenda kubula lwaki ebyo mbiwagira n'agendako mu ggulu nga mwana muto kyova olaba achievement z'abantu babadde tebamanyi ndabye ne gundi babadde kasukungaga Pastor Manjeri wa myaka 5 mugumu no yafuuka sita n'ogaggawala nga mwana muto n'erinnya kati akuze tumulaba tulowooza wa myaka 7 alinga Michael Jackson mu biro bya Pastor Manjeri kati nze we saagala abantu baffe tubamalemu amaanyi bagambe kaye waffe gwe tubadde tumanya analyzing ebintu yagenda ku muggulu yani abyogera ngenda kugamba nkugambye mbu jestari ye yennyini n'agenda mu ggulu otegedde era abantu bakitegedde kati now naye Bayibuli egamba bannabbi b'obulimba tulibalabira ku bibala byabwe information aliwo alaga bonna baagenda okwefuna nga balina omwana whatever Katongole abaana be nawulidde ayogerako ababiri batuwadde salamuwakanira kubanga abasajja abaganda bazibu ate tobanenyeza abaana ate tebabagamba nti ofuna abaana togenda mu ggulu info gwe nnina I stand to be corrected agamba nti abaana ababiri bebamuvunaana abalina gwe yayongerako which is okay kati now Pastor Manjeri kati Manjeri njagala okutwala obufumbo obwo badde nga bwa Benny wali omulidde Benny yatuuka Katonda n'amukozesa n'atambula nnyo amawanga bw'atambula amawanga mukyala we agamba n'atandika okufuna obulamu nga buli bowling bwe buba bowling n'agamba Benny lumu yadda bw'ati yasangawo divorce papers n'amugaa twawukane why n'amugamba nze ndi muntu sinze Katonda gw'otambula amawanga ondeka wano tompa budde ne baawukana era Benny kyaleeta abasumba mu America okuŋŋaana okwogera ne mukyala we nti bannange ekkanisa egenda kuggwawo ne baddinga ne bagaba Benny wadde oweereza Katonda w'ogenda Uganda genda na mukyala we muwe n'obudde obucakala kati Manjeri problem ya abasumba abasinga mu Uganda Katonda watandika obbakozesa naddala abo abakadde wanu beerabira obuvunaanyizibwa bwabwe obw'obufumbo otegedde kati mu myaka 10 emabega oba 12 Manjeri abadde wakabi kubanga emyaka egyo omanyi nti Manjeri yenanyini Pride Theatre Pride Theatre first people omuyindi gwe yagamba ogigula bali bakayimbira nga bakayimbira tulaba bamaanyi nnyo ne balema Manjeri gye yava n'abasimba $1 million oba mmeka ne bava abayindi badduka emisi ne bagamba atono omuguzi tetumulabanga nga te oyo Manjeri bayira n'ekirala so Manjeri abadde talina budde bwa Katongole Manjeri ng'abasumba abalala nga bannaddiini abalala balina ekintu kye bakola ne beerabira bwe budde jjukira Manjeri abadde mugagga ebyaddala ye yali omugagga ku musajja ebyo kati njagala abantu mutegeere Manjeri ye yali omugagga ku musajja kyova bagambye leka abalala bajje beeyagalire mu ntuuyo zaffe n'enzigi ze twaggula ebyo ebintu biri mu bulokole bitegeeza kati kankubuulire kye bitegeeza enzigi ozimanyi kye zitegeeza kati enzigi kitegeeza Manjeri aba n'abazungu oba katugambe yagendako Obama kati olala naddayo ne bbaawe olaba ne bbaawe ne bamutegeera nti asobola okuddayo neyekola appointment ze
kati zenzigi zayogerako bba wange amaze okunfunako enzigi kyovolaba bawa ali mu bawo yabadde mu Alabama ng'omukyala byayogera bino ali mu Texas bonna bali mu nzigi batambula mu nnyonyi. So Manjeri yeyagulirawo osha Katongole ate yalina kaki naawe Manjeri akunnyonnyodde. Era nagamba kansuubire nti ekika kigenda kunneebaza ku lw'omukisa gwe naleeta kubanga waliwo enjawulo ebyaddala Manjeri Katongole ne Manjeri kubanga nze mukulu Kato ate mu waliwo abasajja Abaganda abo abakuuma pride yaabwe oyo omukulu alinga Muteesasira mawulire nno toli mulaba ne basiba ku nnyonyi. So kati Manjeri ekimuluma kiki? Ekimuluma nti kubanga ebyaddala biri nti baali bayawukana kati okwawukana kwabwe waliwo divorce ne separation. They had separated and the world did not know. Yali ayagala ba separating naye nga oli tamwagala afune mukazi mulala. Kyekikyamu ne Manjeri yawe yakagwira kayekum anadda Manjeri naye alimba anti Manjeri beba n'abalokole kyembadde nkugamba nti wadde aba yafumbiddwa bbaawe naye kano kebongerako nti Yesu ye mwami wange Yesu ye mwami wange agenda neerabira nti nnono Yesu ye mwami wo bya mwoyo tagenda kutwala ku ntiko nagamba lagala mbu ye mwami wo kakati bagenda ne omaye abantu kwegamba bangawo nga n'abacontented yalinga Yesu ye mwami wange Yesu oluyimba mujje mu lukyuseemu ebyokugamba Yesu ye mwami otegedde kubanga woyimba oluyimba olwo oli mukazi perception mind ye egenda nekuta kaye niye kusa nti Yesu ye mwami wo kumbe Katongole ali wali olaba wova ku kituti ng'okoye nga Katongole ayagala kukwatako si ye mweru Katongole nga tayagala kukola ki agamba kale abalala kababirye ebintu bye twatuyanira abalala kababirye ategeeza kati Manjeri nawe kankugambe gobadde oyagala ebisolo bibirye gobagambye Katongole oyagaladde mu kambabuli mugambe musumba Manjeri nze omanyi sikwagaliza kikyamu but the truth is to move on. Uganda kankugambe musumba Manjeri va ku bino ebyokwekwasa abavubuka bangi basobola okweka tuyina bakabode olaba nono windi ali wano nono muzeeyi ali wano gwe muzeeyi nenkuleta hano myaka 5 mwogu atukula bwati tamanyiza ala toto mwelu bwati atuka bavuga muvuge kyekyo boyagala mbulamu ati agamba abalala kababirye ebintu byaffe twakola obiwaddeyo abalala babirye webato bagambye akankubuuze goloza Katongole ebbanga lyamaze naawe nga naye afuba goloza naye takoze mulimu nawe Manjeri tulekeemu ebyo kakati musumba nawe bisoko biveeko musumba eyo kati level obwo bulokole eyo kati conservative n'ensi y'obulokole obwo bwavaawo mbadde nsaba musumba Manjeri ku myaka 10 nga wenjiwulira bwe kiba kyagwawo bwe kityo ng'omusajja tomuwa nnokombya bannange n'omusajja mubalirire gw'oyagala Katongole asirike kale akutunuye bw'ati mwe kambabuule nalaba muyigire ku ba Joyce Meyer ye Joyce Meyer agamba obufumbo bwali bugenda kuggwawo abantu be Uganda abasumba abakyala lwakuba kati balina kino ekintu era abasumba banalaba bino video bagenda kunnenya tebagala bagambako tebagala bagamba oyogera otya ku Yesu gwe yafukako amafuta n'obufumbo bufa ate mmwe kambabuule bangi nnyo abalokole abali nga bayawukana dda naye lwakuba nga ensi tebamanyi nze omala gampapya mbu nkuba empeta omanyi bye tulaba nze nalabanga babiri nga bamutikka emiggo babiri bamukubanga ffe ne tukaaba babiri oyo lwakubanga Judith babiri mukyala mugumu muna mulokole nnyo mulokole na nnyo oyo mukazi nga ensi tekimanyi okimanyi nti Judith babiri enviri zirina kaweke nga bawe ng'ozikwatako zijja Manjeri lwaki tatubuulira bye yakola omusajja kati ekizibu kya musumba Manjeri kiri kimu kasita yakkiriza emyaka 10 simanya 12 nga nokombya toyina kyogamba muntu tosobola kunenya musumba Katongole obe musumba Katongole ku myaka 10 nga tomukombya notaliwa kuyimba Yesu ye mwami wange Yesu ye kakati nga tewazzaako kubanga kati yali amwagala bere singo paka byebyo kyenkugambye kiri bana abakazi betufuna oba abasajja ne bafuna abakazi nga mwawukana yagala oddeyo ku zero Katongole emyaka 10 Katongole alina ekyokwekwasa mu maaso ga Katonda tosobola kuleka musajja myaka 10 nolowooza mbu abeerawo gwe ng'oli mu kuyimba Yesu ye mwami wange wobigula ye mwami Yesu yawasa gwe kankubule Yesu yagamba tugenda kukola ebintu eby'amaanyi ebisinga ne byakoze Yesu tawasanga kitege meaning bwe tuwasa
tuba tukoze Yesu kyatakola kye kyamaanyi yakoze bubi Manjeri yamukoze bubi mbuki okumulekawo emyaka 5 omukazi agamba nzirewa ku myaka 5 muzeyi kankubuuze omalidde obudde musajja ky'omusuru asobola okuleka omukyalo omulungi nga Musumba Manjeri omugagga omutuuze wa Amerika musajja ki waliwo kitegeeza ekiviirako ekyo kiba kisuse Musumba Katongole lwakwanga abasajja aba Baganda baba teboogera asirika naye omusajja waviira ku mukazi n'agumikiza emyaka 10 okujjako nga Musumba Manjeri era will stand to be corrected nga Musumba Manjeri avuddeyo n'agamba nti namumma why mu myaka egyo yali ayenda awo ye tujja zinga emikono tuga wait a minute kubanga naffe tujja kubuuza emyaka 10 naye Katongole Abaganda nga baba bayiika endufu wayitawo otya myaka 10 naye kakati Musumba Manjeri wanaavayo n'agamba myaka 10 natya sirimu nga wakyogedde nti yatya sirimu natya sirimu ng'omwami wange akola ki ayenda Musumba Manjeri wanaakyogera tujja kukola kiwuliza naye wanaagaano kitugamba tujja kukitwala nti mu myaka 10 omusajja nga tomuwa nokkombya ebyo byakolima kokolira ozadde omwantu muzadde abalongo babiri ate okyakolima ate enzigi twagula abalala bajje bazeyagalya ku myaka 5 mugumu okyakolima ebyo ku bugagga bw'olina Musumba Manjeri mbadde nkusaba nze mmanyi wateekeddwa okuba waliwo kale ebyagwawo n'omusajja n'akusobya era yes naye tewabitugambye mbadde nsaba Musumba Manjeri life is still there at 51 gwanyirira bwatyo ate tuwete tumanyi nti oli singo mbadde nsaba Musumba Manjeri abasirikale abakuuma soko bawebuleko tujja batya naye abakwanyi we tuli abaagala owasa engeri gye wataddeka audio kituufu kubanga kati olaba byamulumye mbadde nkusaba actually n'ekirala Musumba Manjeri kale bw'oba obadde toyagala nze to make sure okugamba to move on mbadde nkusaba osonyiwe ebya Mukulu Katongole byakukola kale nze kanjogere Mukulu Katongole n'abasajja abali eyo Musumba Manjeri fa abasajja tusonyiwe olusi tuwaba olusi tubaba magega kakati yatubulire atwagala mubinge onu alagala omuwasa tujje ati oyina tegeera buzibu kyo bwaliwo Katongole okukivaamu goyagala yingira Katongole yakulaze tayagala kumanya yafunye wakololo simanyi bukoto simanyi bwa tayagala kumanya tayagala kumanya kati nze njagala mugamba mami Manjeri mama Manjeri Musumba Nabbi Apostle Manjeri nkusaba tusonyiwe abasajja olusi tufuuka magege naye kakati nga tumaze okugamba ekyo Musumba Manjeri tubadde tusaba okendeeze ku bakuumi abakuuma n'abo abavubuka ba Asha tusobole okutuukako Pasa Bugembe nalabye embu naye ate mbu oyo Pasa Bugembe ate ebintu bya Nankani oyo mwala by'abakazi naye yansobera ate yavuddeyo n'agamba ate omuwala mukwano gwange yafumbirwa muzungu namugambye ereka mpeta kubanga empeta kati osobola okusanga nga akakawala kagambye nze njajjiraga ate nga kalabika katadde ekifaananyi babadde mu Amerika ebintu bya Pasa Bugembe ebyo biri bitya bwe bityo kyobola Pasa Bugembe ajja kuwasa temutegedde gomanya Pasa Bugembe kati kankubulire Pasa Kayanja yawasa ekkanisa hafu y'ekkanisa y'abakazi negenda Pasa Bugembe asobola okukeera okuwasa bw'oba tannamaliriza kkanisa etajja wasa hati asobola okuba tannamaliza nga abakyala abawala abadde bawaayo bonna ne bakwata ekkubo bonna ne bafuluma ekkanisa Pasa Bugembe n'awasa kyakyego tasobola kugwa naye ekendeera gwomanyi bawala bameka abali awo nga akkiriza Mukama okufumbirwa Pasa Bugembe ate bawaayo nnyo tebalinga gasajja omala tubulira nnyo njiri okuleeta eigundi essente n'abakazi aleeta ebintu bya Pasa Bugembe bino bye yeegaana biri bitya omuwalo n'amumanyi Pasa yatugambye nti Pasa Bugembe yatugambye oyo omuwala wa church mbu yagenda mu Amerika n'afumbirwa omuzungu brother sister whatever the case is Pasa Bugembe ajja buwasa naye kati ekizibu nze kyemmanyi kyakyaina kya kkanisa be bali abalokola abedda ba conservative nti kati by the way era bambi era tetunenya nnyo Manjeri abantu bedda abalokola abedda bakulembeza nnyo ekkanisa singa family era bambi kyovola olusi bafuna ebizibu mu family oteye kyengamba kati waliwo ebintu embe tusobola okunenyiza Musumba Manjeri naye olina kumanya yalokoka ddi saabalokole b'ennaku zino mukazi wasana nomuga baby enkuba etonyeze nkwagala mbuli kufuna bugumu nagamba twasaba dda nasigala mbuliri ba Pasa Manjeri tebasobola kati ye Bugembe
Pastor Bugembe tasobola kera kumacha kubambaga ng'omulimu gwa Mukama tegunnakugwa. Omuwala ono lwaki yavuddeyo mu kamera? Andi kati omuwala asobola okubanga agamba bw'ati nze njagiraga tongamba Musumba Bugembe ali no ku buli TV. Bannanga omuwala yafumbirwa muzungu era namugambye laga empetayo bagirabe bwe bati andi kati naye ate omuwala kagiraga yeta nabakolayo wadde tanna yasanga aganze njiraze tonga gano bitegeera lwaki atidde nnyo Pastor Bugembe lwaki ati okulaga omukazi ate kanisa yawedde Chinkukambi ekate goma kanisa wali wakyetaaga $1 million namba toyinza wasakati nga basinga okuwayo bakyala omukazi ekigendererwa kye kyabadde kyo okulaga empeta bwe Pastor Bugembe akugambako nosirika kati omuwala ono ali biki wuwe si wuwe oba yamwegaana bambi andi kakati ekizibu ekiriwo Pastor Bugembe yatugambye nti omuwala alina ne bbaawe muzungu singa mfe kyokwogera yaleese ekifaananyi kya bbaawe muzungu n'amutuwa naye tayogera munnange nno banneekamba buli oli nno sister yali wano wannansana kati namu omukisa n'agenda mu Amerika era ne bbaawe muzungu ekifaananyi kiruwa Pastor Bugembe atitwe mugambe Pastor Bugembe ekifaananyi kireete Pastor Bugembe mira pini bw'otoomira pini ojja okubeera awo naawe nga ofuuse kanga baana bakanga mubwezi nodduka emisinde nga Pastor Bugembe ekifaananyi ekyo kya ale Pastor Bugembe atya aleka ekyo ekifaananyi bwe kyagenze vayiro n'asooka yeggalira mu ofiisi ye n'asaba amagezi Pastor Bugembe olina siba pini otulage kyana kiwala Nubi congratulations Nubi ebintu byonna bibadde mu mikolo ki Nubya ndi amaze n'awasa. That's good. Omanyi kitegeeza. Kati buli yali ayasamanga avuma nti Bobi Wine family ye abamwetolodde. Bonna emimwa mubunire. Bobi Wine oyo mulaba. Buli kintu abaza. Kiringa bano boolaba abamuvuma nti nno Nuupu teyeegasse ku bya Besigye byaleese. Besigye yaleese front card. PFT. But whatever it is card emu na frontinga by the way kansoke nebazi njagala okwebaza Bobi Wine n'ekibiina kya Nuupu ekyalonze omwogezi ono omwogezi bamita Waiswa deputy eyo Nuupu ebadde ebulamu omwogezi nga si cooperating nga John tukole embaga ya Nubi tukole ya Nubi eyo kati Nubi a question is nalaba Isima agwa mbikopo agamba ngagwa mbikopo agamba musitrago muwasa mutya nengamba Faruku era Faruku olabye kale katukumikize channel zaffe. Let me tell you Isima agenda n'ansobera Isima yogede bichamu Isima ne kurusumu akyamulemi okujja ku lujja ayogere ku mbaga bwetera buli dakiika olaba Isima nga jatune kurusumu wena mutegereza gojja balabe nga ababwati kurusumu ababwati nga yemona bananga ndi wanne muzeyi inchuli omayisima waba galumindi atisiziraba muzeyi inchuli ababwati Isima kati gwe gundi ndi wanne Isima ababwati kale twale Isima mwa ati bwaba kale omayi gojogera nakora mubala ekyana kijujuru kiri awo kyemola kati tuli wano ku taxi tuyamba bawala Isima abakola Isima dalina authority Isima dalina buja muzata apa Isima ali awo weyetolola wadde enakwana biruwa Isima aina okumanya. Let me tell you something. Struggle Bobi Wine aleese strategy endala ku struggle kanjogera nekino ekintu Faruku actually kanti bagambe naddala abantu ba diaspora mu struggle wali abantu abagenda okukola sacrifice n'abagenda ogicontributingako inze okimanyi balina abantu be bataddewo nga waliwo abantu political abatya okunconfrontinga kati nga bazze mubyemabega Wisdom yali avumye kwani be bawa sente okuleeta kati nga bali kye bafa Wisdom atuuka ekitalya kyonna kye twagala omukola ekitalya Katonda yamanyi. I'm here for sacrifice. Era omuntu yenna wagambanga fa aboogera enkyukakyuka nti however much engeri njagala mu President Museveni ninjagala enkyukakyuka ebereko Uganda kubanga nze mmanyi waliwo President Museveni ebimulemye. President Museveni ntekawo n'omukono. He cannot fight corruption, nepotism. Tasobola kwongera ku Uganda eno. He cannot. President Museveni tasobola okuba President Museveni tasobola kufuula owino okuba katale ki ake Nairobi kano. President
kati kale nsaba president Museveni myaka ena gyasigaza afuule akatale ko wino mata tekisobola. Now omuntu akoze sacrifice nga Nubian Lee ne bamuteeka mu kkomera emyezi 6 nga basobola omulirayo ebisiyaga basobola omuttirayo. Okimanyi Nubian Lee yali mu kkomera gomanyi ba government bantu bameka bayogera naye nga bamugamba ali mu Bobi Wine olukwe n'atakikola. Kati the question could be lwaki, how can you analyze lwaki bana abaana bawasa kati lwaki balongoosa obufumbo kati ffe bannaddiini katugambe tetuli bannaddiini babigandula katugambe ebiro n'ebiseera. Bayibuli egamba nti walibaawo abantu abamanyi okubala ebiro n'ebiseera si bannaddiini. Nze kati ngenda kunnyonnyola I'm one of those people asobola okugamba ti Faluku ebiro kati genda okuba mavivi ebiseera bino times and seasons. Otegerekye ngamba Katonda agamba lulimu olwo mu biro mu generation mu generations nditeekawo abantu bange abali babamanyi okwogera who can foresee oba to analyze times and seasons. Kati naawe olabayo kugamba bino ebiro lwaki Nup lwaki family ya Bobi Wine lwaki ba Nubian Lee time eno baconcentratinze kulongoosa bufumbo bwabwe. Why? Kankubuulira ekintu kimu nakugamba kankikuddemu kyereka wakyerabira ebintu bibiri bisa Katonda according to the Bible. Katonda ka music omugulumivu kyobola buli ize kanisa wazanga tanakujja kugira basooka kuyimba kwa Bible egamba mu music omugulumivu Katonda mwaka ewantu ewala Katonda waka abantu batamanyi. Bible ega Katonda ka ku kitanda ekirongoofu buli woba ne mukazi wo nga muli ku kitanda naye nga kirongoofu kitegeeza kirongoofu wamwanjula wakyale waabwe wamuwasa ebintu nga bisatu. Anti bano bagamba timing. Kati nzija tofaayo ate oyo muzeyi atawasanga konzo mungambe kati nzija kati Katonda nga ayina gyakutwala Faluku waliwo ebintu byokola nga nawe tomanyi nti obikola. Faluku nyina akayumba kange katono bwe kati nefirize ebintu okazimba kumbe Katonda ngamba nti mbina ebiseera nja kuba nnwanirira abantu nga sisobola kazimba katono bwe kati nti kakati mburu ekyokulya naye ngenda mukalumu kange nebaka ebiro ebiriwo kati Katonda nga anayogera nabo ba Bobi Wine completely and also abagamba mulongoosa obufumbo ogenda kundabira film ya 2026 nagamba Faluku nkiddamu nti abaana baline Katonda sina baline Katonda ali nabo. Why baine ebintu bye bakola byotosuubira. Kati kankubuuze omuntu yenna agamba nti byandibadde bino nawulidde n'oyo yinkiri ng'ayogera ebitaliiyo. Nze omu ku bafuna wano gundi za President Museveni ng'agenda okukola embaga yagenda okukola embaga ya mukyala we Uganda lyeteredde obwapo buli wano obumanyi. Nawulidde n'agamba mb'olaba otya first family mbaga mmeka z'olaba juzi nga twakalaba family yonna nga eweddeyo etudde nga bawasa abagaba amamotoka. Showbiz bazikola lwakubanga bagana bannamawulire ne bannamawulire batya ozikuba gomanyi showbiz eziri eyo. Oyo amanyi n'okumanya oyo akamala okujja wano okutandika okwogera kwenaale tebimanyi fe tubeera omanyi showbiz ezibeereyo mliko omanyi kalankubule omanyi kye bayita okugenda eggulu n'otuza abantu bibiri golooza babeera bali mu kaaba baba banywa balya bakola ki basanyuka bagenda ne kamiliyoni yakubeeyo endongo. Gomanyi kibeereyo babikola naye kino ekya Nubian Lee Katonda nga anakozesa agamba malayo obutuukirivu bwonna one of the butuukirivu olina okukola kwe kulongoosa obufumbo bwo kitegeeza ki kyekiri kye nagamba nakigambako nga lumu tuli ng'ono Dr. Tyamala aleese Bayibuli ng'agamba Bobi Wine talina stature kubanga ye mumanyi oyo mwana tamanyi kusoma biro ne mugamba gwe tomanyi biro kankubulire njagala otunye Bobi Wine neyo Nuupu Faluku tukyali bavubuka ogenda kulaba yo Nuupu gyegenda ogenda giraba eyo Nuupu abaana bakola ekintu n'osirika bwoti noga nekino bakikoze Katonda ali nabo kyova olaba Uganda empya egenda okujja Faluku sibyogera nti no nyina gwe njagala okusanyusa osobola biwulira osobola bireka Uganda egenda okuddawo right now egenda kuba better Uganda nga muwoza atalisa n'okugamba nti omutampa sino sente kulongoosa amagye ngenda bivaamu a better one ate nga nze nkubulira ndi serious president oyo His Excellency Bobi Wine na malaria wano wa president waliwo bagenda okukola nabo nga bawadde bwa minister asobola okuleka oyo muhozi so ichuli byayogera oyo tamanyi kubanga nti tamanyi kusoma kye bayita biro times and seasons what didn't
tamanyi kusoma times and seasons. Okay. Times waliwo ebiro Farouk waliwo kye bayita opportunity and privilege. You can misuse a privilege ate opportunity can bypass you. Privilege kyekitya nti wakuzibwa mu maka agayina ssente and you misuse that privilege. No yavuala tobeka abana babagagga kati nga bavuala. Oba osolo kwanga gwe Farouk towazaliwa mu maka g'abagagga. Opportunity neja kwanga opportunity comes nga teyambadde saati njeru. Opportunity esolo okujja. Nga bwejja Farouk omanyi engeri gye twatandika mu bino bya YouTube. Look where we are. Yeah. Nze ziza bafana yasooka okuddya akantu ke twakola nga twakala naawe kukyaziza bafana n'akateeka ku page ne kagenda viral. Kubanga ebiro singa tetwategera kutandika kwogera tetwandibadde wano. Now to analyzing national issues. Chobola ne bali abalabe bange batandise okuwa abantu sente okunteekako mu kkomera okunsibako okugamba okunkendeza ku speed genzirukirako. So ne bali pate kati bazikola. Wuliriza bali bazikola lwakubanga oyo yichuli atababeeramu. Gwe manyi dance mugambe. Kati omuntu yenna wagamba nga mugambe mbuulira mirundi emukajja wali ogenze lwakitula. Bagamba esatu obagumu mbuuze geti erasitula efaananeti. Teri balimbanga beenaale munaawe. Nze nagamba musajja wo bisaati. Mpaayo ekifaananyi ng'oli ne President Museveni ne Sale nga si mukolo. Nze ekyo ekifaananyi nakirekawo lwa nsonga. Byenjogera abantu babikakasa si Photoshop. Nti Museveni afulumye ennyumba ne muganda they are sending me out ekyo bakikolesa bakungu na baminisita. Anti onagamba mbu amayumba gabo wali ogala. Kati nzija kati uriya nekino uriya kineki anti oyo munaku tagamanyi fe tubimanyi. Oyo munaku abimanyi. Gwenze solo kujja gendo buze bana Uganda abategeera. Gendo buze ebizimbe biri wano. Gwa bagambe bajjawo Shimoni mbu bajijjawo aya. Kati oyo yakulira wanze kulidde nakasero. Shimoni bajijjawo aya who's aya? Who's aya? Wato uli ankombozi ya golf course ne Garden City. Kusajja abadde. Kati buliriza oyo atamanyi. Ekisawo ky'entebe towuli ankakisoroza. Nine company yeyo Haysen bajita bata. Njala nine waayo. Mubadde ki? Farouk woletanga wisdom amuya to analyze issues. Wato gwe towuli angakoba singa shares mwe mutieni. Amafuta gawano waliwo petrol neze edduka temanyi zitoto na shell gwe temanyi na nyine gwe biki bimwogera. Omusajja abadde wabanga talina byakugera kitaddamu nga mwebyo ekirala President Museveni yali ekkololo kubuulira kye bayita time era Farouk si kwewaana bw'obanga oyagalanga analyst oba be muyita babuloga bamwe ab'ekisiru asobola okunnyonnyola ebiro n'ebiseera si kwewaana leeta wisdom. Ebiro kati nkugambye kati byamuyita kalina emyaka 69 yagamba nkoze ebintu bingi nnyo ebinnemya naye se bannanga ekyokuba president w'aba blogger saagala kinneme kugambe kati nze kati singa nali ntegera ebiro n'ebiseera kati nze kakubule ekintu ekisobola kati okuyamba isima omukazi ali waliwo okola boti galubini oyo ayakuyita kakati buli akala akantu nzija kano maliza kagunde. President Museveni yali ekkololo n'agamba bw'ati yagamba sigenda kuddamu kuwa ngenda kutandika okuwa abaana b'abagagga emirimu. Kati buli yakyogera mmwe abali siba ku bubedo myenge temwakitegeera. Katonda nga anaateekawo ebiro akozesa ayogeza n'amayinja n'endogoyi. Mulaba Bobi Wine okulaga obugagga bwabwe. Ali mu kkubo lya Katonda. Kyekiri Museveni kye yagamba. Museveni kye yali ategeeza kimanyi. Tali mukulembeze munaku agenda kuddamu kulembera ggwanga. Nga munaku mu birowoozo ne mu biriwo. Kubanga President Museveni is a victim of poverty ategeera. Ne bannabo baali nabo abalabo bonna bagwirana. Babbano omusajja abane billion najja nabbo omutwalo. Mpuliriza bulungi Farouk kanoko kane obako ogenda okuba. President Museveni okugamba sigenda kuddamu kuwa ngenda kutandika okuwa abaana babagagga emirimu because it's a victim of that poverty. Amanyi kyekitegeeza okuba omwavu mu birowoozo ne mu physically. Bobi Wine kiri kyolaba Katonda amutadde bwati nti kino kyengoba naddira n'oli gwavuganya n'atandika omwogeza ono byakola. Bobi Wine bukya tuba Uganda mpaayo abantu nga baguddewo ennyumba zaabwe ne bazirambula. It's Sudiru bambasada bagenda ne balambula emmotoka ennyumba y'ekkololo hamu azeko mumanyi Eddie yawe
Museveni kiri kye yayogera ali muntu mu ntegeka za Mukama. Bobby Wine okulaga nti ne Dax Vibes azimba kati abatamanyi balowooza mbubabba sente bulaya nawe genda ozibbe. Genda ozibbe. Kubena mwe ngaje bagala mu sente gwengeje bagala mu sente ne batagenda zibba bulaya. Ebyo bano tebabimanyi kakati ebiro oyo byamuyitako. Kankubulira ekintu kimu, Uganda is going to be better. Moho's army campaigns for his 2026 bid. Holiday. Observer wa leero si byaffe. Disclaimer egendeyo gyali. So, Balamu agambye, we don't need President Museveni's approval to front Moho's 2026 presidential bid. We don't need Museveni am fronting yo fe tumutaddewo. Naye okimanyi nti nno ne Balamu kati atandise okwogera ebintu. Omanyi luli ya 2026